Yes, ku PROJOURN media okusinziira ku bwino azuse kyaddaaki omukulu Muhoozi nga bulijjo yefulidde nfanfawe omukulu Balaam era nga kino kiddiridde okubanga emmotoka ze zaayokebwa mu mbeera y'okuzookya ne bateekawo embeera y'okuba nti abayekera ba ADF ate be bazikolezaako omuliro kankulekere ate mwatu omukulu akunnyonnyole byonna gye byava PROJOURN media Balaam oluvannyuma lw'okwokesa mutabani wa Museveni n'ovumisa omwana wa munno bannange kigenda otuka ku Balaam kiki ne kigenda otuka ku Balaam Museveni ne mutabani wa Museveni bagenda kwokya emmotoka za Balaam alina lukululana ziringa mukaaga zikola ekkongo bagenda zookya bagenda zookera ekkongo bagambe nti abayeekera bayokeza emmotoka za Balaam naye baziteeze ogenda kutikka lwakuna lwakutaano ogenda kutikka oba lwakuna oba lwakutaano bagenda zookera muku ebbunya naye banange emmotoka zo Balaam Museveni ne mutabani we bagenda zookera ekkongo otegere nti boti babasinikira ku binnyo kyanakyani kyo gira boti n'obikule kyana kya muno kyekwekedde ebbanga ffenna tumanyi kigeno maama nyabo omwana yasoma ekigambo kasasiro trash naye Balaam wamale bwe banaakubonyaabonya ffe kyaffe wakikola byaggwa byaggwa ate ka tukyakubanja Balaam bagenda kukola kye baakukola ejjuba okimanyi nti Museveni ye yakwononera ebintu ejjuba gwolowooza oyinza okukola ne Museveni n'osigala nga oli mugagga ogagga wale mbuno omuyiteko mu bintu bye baayogedde nakizudde Museveni ye yakikola ejjuba n'akuukera ebintu byejjuba nga gwoli awogamba bane gavumenti ya Salvakie bane kitemutuyamba ne muyamba omusimanyi minisita wa Uganda ne bakugoba ejjuba ng'oli ku zero n'ogenda odde Congo ne Congo bagenda kwokya tuleerazo oli mu kutikka zisimbula oba lwakuna oba lwakutaano oba lwamukaaga one of those three ogenda kusimbula genda Congo fuba mulimu obusirikale okumanya Museveni musajja yakuwa obusirikale obubeeramu mbuno obutambuza emmaali y'obugikuume agenda bwokera mu bimotoka byo uri okukakase nti Museveni ne mutabani we bosi bakusaga tebabasinikirako kaba kwokye gwono omanya nze kasita nkulabudde gari ni za mingi banalunguza magari aweziyo injia Mungu tu Mungu yako na tushindania zetu ya kishoferi magari hizi wanazilunguza sahii ewa na grupe mwishaona magari hizi wanazilunguza aktrosi zimeisha manaki ewa Una actriz inaisha. Aquí. Mungu yakona tushindania mwa inchi.